Mĩtawa na mĩerere ewa Honorable Fiona Nyamtoro bannange Soddimani alina bwino omukambwe nno ddala wabula ng'ate Eddie Kenzo ate naye olutalo lukyalandira ddala ba Nuupu bakyamutwalaganya wabula ng'ate ye Carol Nantongo avuddeyo ne yeewozaako so ng'ate mu kibiina kya Nuupu si birungi ngenda kubeera ng'ate nga kutuusaako mu bujjuvu kwa Sanini na Rose avuddeyo n'abeerako obubaka bwaweereza omuyimbi Eddie Kenzo. Ku S News UG kwoli kansuubire nti muli bulungi mujebaleko jonna gye mukwasaganyeeyo atannaba ku subscribinga mukwano subscribinga notification bell ogitekeko videos zino obeere ng'ate ozifunira mu budde. Sigenda kubeera ng'ate nkulwisaawo era kankutandike butereevu munnange katutandikire ku saidi ezeeno ewa Oweekitiibwa Katikkiro. Ono nno munnange oluvannyuma lw'okulaba obutambi obw'emikolo egy'enjawulo nga munnange abako mu kifo ky'okutwalayo ebifaananyi ebya Kabaka byokka nga mwana tubatwalayo n'ebifaananyi eby'abantu bannabyabufuzi be basinga okwagala nga mwe muli n'omukulu Oweekitiibwa nga mwe muli n'omukulu His Excellency Bobi Wine era ng'emikolo egisinga tuzenga tugiraba munnange ng'omukosebo nga yatutte ekifaananyi kya Bobi Wine ewaka kaakati munnange Katikkiro ng'avaayo akyogerako bw'ati uno ate kwongereyo ku buko tetutwalayo bifaananyi bya bannabyabufuzi ku buko tetutwalayo bifaananyi bya bannabyabufuzi kaakati bw'onooba omukatoliki kakuuse ng'ogenda n'ekifaananyi kya Paapa bw'oba oli FDC ng'otwala Amuriati oba Iriasi Lukwago ekyo si ky'ekifo kyabyo tulina okumanya w'okolera kiki omukolo gwa nnono gwa buwangwa ate munnabyabufuzi oli totya ekifaananyi kye ku buko tugenda n'ebirabo ebidda ku nnono waliyo n'ebirabo eby'omulembe guno ekifaananyi kya Kabaka ekifaananyi kya Buganda n'ekya Nnaabagereka bakiteekako omuziro aba Majestic Brands mwebala okukola emiziro gino gye mwakoze oba mu lubaawo oba mu brass ne certificate kale mulimu gw'abaluŋŋamya okukuuma n'okutaasa obuwangwa n'ennono ku mikolo gye tubeeramu omuyimbi Nina Rose hinga mu mwaka ogwa 2026 agenda kubeera ng'ate yeesimbawo ku bwa MP omukyala owe Ssembabule ono nno munnange obwato naye avuddeyo ne yeegatta ku Azawi era nga naye agamba nti avumirira enguzi esusse mu Uganda bannange buli bw'enguzi bungi mu paalamenti ekwegamba buli omu waafuna kacyansi akalya ku nguzi mukwano alya buteddiza naye nga ye omuyimbi Nina Rose mu ngeri emu bw'atyo naye Federation ya Kenzo yagidduseemu kaakati ono naye yeegasse ku Spice jjukira ne Spice naye Federation bw'atyo yakoze ki yagidduseemu kaakati ne Nina alekulidde naye nga alina kyagamba waneeno kati mbufunze Eddie Kenzo abayimbi abasinga munnange bakoze ki bamuvuddemu okuggyako Bebe Cool ye yavuddeyo n'abeera nga asemba ebigambo Eddie Kenzo bye yayogedde kwasa ne David Lutalo katuwulize Nina Rose wano nga naye abeerako kyagamba ku nsonga y'obuli bw'enguzi. Okay, omukulu Eddie Kenzo yavuddeyo n'agamba nti teri alumirirwa nga talina kigendererwa nti mwenna abavaayo about corruption okugamba abantu okwekalakaasa nti muyina ekigendererwa tugambe nawe ogenda kwesimbawo tumanya tuli mukibaya kwa sababu
lw'abantu abatufunda kye tuli tetuli bannakyemalira tetulya tulya sente z'abantu kyogola byatuwayo kyekibaa tumanyi bate bali ne music gatukola taliwaagenabaata nekigenza sangibwa nga n'ensi gye tulimu yannakyemalira wenkuleta eluyi eno mu kibiina kya National Unity Platform ate munange si birungi kumakya nabategeezezaako nti bodyguard w'omukulu His Excellency Bobi Wine Akilewo Kivumbi yawambiddwa. Kakati munanga agaliwo n'okutuusa kati tebannaba kubeera nga tebategeera wa gye yatwaliddwa naye nga kigambibwa nti n'aba UPDF be bamuwambye ne babeera nga tebamutwala naye abannakibiina kya Nuupu bo bakyagenda mu maaso n'okubeera nga tebanoonyereza abalabe bazuule bambiwa gye yatwaliddwa na nsonga ki eyamuwambisizza. Ye mwami gw'olabawo amannya Akilewo Kivumbi. Ate wenkuleeta eluyi eno dia wange nga sinakutwala wa Kenzo kosano n'omukyala we Honorable Nyamtoro Fiona. Kankusoose wane wa Karo Nantongo munange Karo bwatyo ng'avaayo ng'abeera ng'atenga yeegaana engambo eziri mu kutambuzibwa hinga bw'agenda yeebaka na buli muyimbi. Engambo ezo zaatandise oluvannyuma lw'abafaani oba ba social media in-laws okumulaba n'omuyimbi Grenade ne bagamba bannange Karo gwe buli muyimbi akuyiseemu kikikyo munnange avuddeyo n'abeera ng'atabaanukula. Karo Nantongo wuno ate nkwongereyo. Nalabye comments ku video yange ne Grenade akumaze no yakumaze no ekyekiwala buli omu akiyiseemu nga tolina proofa abantu balabikira ng'omuntu omwangu malabite obinyiiza nze kubanga oba tomumanyi ate sigenda kujja buli omu mukakase nti bannange zanno gwe mulaba nosikkiriza munnange si buli ankwanye nti nzikiriza ne mumutuyita ki bannange naffe tuli bantu tuli biti aleze temugenda kuŋŋaana kubeera na mikwano gyange balenzi kubanga kubanga ina mikwano emyezi gyosinganakubanagyoabawala bo baga naye mumuleke tufe tulekerawo okubeera ne bakyali baffe mbu olwokubanga mugenda twogerera buli gw'oyimiridde omanyi omuntu asobola wandika komenti ng'olabira ddala nti alina puruufu ye kenyini akiraga alina puruufu gwe nina omuntu gwenalabyeomuntu gwe nalabye yagambye ha Grenade nawe okiyiseemu wekimanyi kyeyitiremu kubanga ekyo tekigaana nkukwegamba alinga mumanyenyo naye okomenti yanyiiziza bannange okitegeera bambi mulekeraawo tu disrespectinga ate muna ebintu byemukola birina wasi just that tebabamanyi mmwe temumanyikiddwa ebintu abo binyiiza naye nga sirina kyakkola nolemu abantu bajja tukesa tukyagala kubalinaana because buli gw'onoobabuli gw'olinaana oyo omwagadde naye ekifaananyi nga batandika yayagala gundi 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 n'oli ojja kwesanga munnange ngaate baatutwala ddaffe ale tukyanoonya kyemutamanyi nnyo naye betewo bambi naffe tuli bantu. Wenkuleeta eluyi eno eyo nga nkuggyeeyo bannange Sudimani alina bwino vidiyo yino nkomawo ne Eddie Kenzo. Nyamutoolo manyi wanobye oluvannyuma lw'okusanga Kenzo n'omusajja nga beerya ebisiyaga naye ffe nga ababadde mu entertainment ne Kenzo okumala ebbanga ate abamumanyi obulungi Kenzo okulya ebisiyaga ekyo si kipya ale si kipya ku bannayuganda abamu abasinga so bw'oba kipya ku ggwe my sister welcome to the reality bawo guli omuzaaguyina ffenna tugumanyi tewali atagumanyi kyova olaba ne Rema yensonga lwaki emu lwaki yakola ki yadduka ewa Kenzo nga kisusse nga balina ruumu ye naye nga Kenzo alina ne ruumu endala gy'aleeteramu obuvubuka bwe kyova olaba bw'otunuulira ssaako ya Kenzo abasinga abamutambulirako bavubuka Kenzo tatambula na bakyala abasinga bonna okuba bamaneja bonna abamutambulirako bonna bavubuka so Nyamutoro my sister Kenzo okulya ebisiyaga ekyo si kipya n'ekirala Kenzo wagambye tuleete ku byama agamba omanyi agago tulina mangi nnyo
tukolachi tusenako busenyi. Muna Uganda abade tachimanyi walo complains abana ebatwala mu CMI amakomera ne bavaye ne bagamba nti no babasiyaga. Obadde okimanyi nti grupu ya Kenzo ng'eriko ne Beta ne Fiki ne Richard bebavubuka abamu grupu egenda n'esiyaga abasajja ku CMI. Obadde okimanyi ekyo. Ne more information tugenda gikuleetera mpola mpola kubanga Kenzo yagambye ayina ebyama so kaleka tandika okumuleeta kugama agawulire. Eyo nga tuvuddeyo wenkuleeta ate elu yeno ew'omuyimbi Eddie Kenzo. Ngenda kubeera ng'ate mbalekerako omwami ono munnanga nyuma nnyo ng'omwewuliriddeko ye mwennyini mbigambo bye ng'ate abeerako ne kyagamba omuyimbi waffe Kenzo. Video yino naye nga mitawaana gyokka. Bannanyi ne mayumba, amasomero, nabadukanya apartments ez'enjawulo, okoyo okukolagana ne septic tanks ezeetaaga okuddaabirizibwa buli kaseera, ate nga zitwala ekifo kinene, tukufunidde eky'okuddibwamu. Yeffe ba Enric Contractors, nga tukola biodigester septic tanks ez'omulembe, anti etwala akaseera katono gikola, egende wafunda na wagazi, mu ntobazi ne ku lukalu, ekozesa akasente katono w'ogeraganya ne septic tanks endala, ate nga mwanato size zino ezijjula, eno yeesengejja yokka. Nga nawe ayagala plumbing ew'omulembe okukola pavers oba okuzisiba tweyune kati okumanya ebisingawo tukubireko 0704-429-440 yeffe ba Enric Contractors. Tugenze ku mukulu ono yayogedde ebigambo bino wammanga. Mukulu Musuuza wayogedde ebigambo bino wammanga. Yoruwa. Ekisokerana. Nawe nakugamba osirikeko wagana. Ne nkugamba nti mugenda kulya siriza gavumenti ojja tuuka okudduka. Ale naye nkugamba lekera okubuzaabuza eggwanga. Njagala oleteyo omuntu omugamba nti kitaawo oba nnyoko. Ku bantu b'obuwanga ali nabo. Njagala oleteyo omuntu ng'omanyi kitaawo ne nnyoko baba bamanyi. Bifunga tunda fuka muyembi emyaka jiri emekadde nyongo kyali toto wali nyugunya nkumanyi mutsawe chenna chivugo muva no shumu kaunda ngo kutunda soda nebinyewa paka bwe yakuyamba kono okola cho inokola naye yo vudde wakulumye okutegera kanjira kugamba ensonga banga te bakugamye tigenda mu twali yakuyise kwe kalakasa te njagalo ntira ku post ngalo yagambe Kenzo jangwe kalakase ku lwobuli bwenguzi mu Uganda te wali yakuyise. Azawu ya mentioni nzeri nya yoti gwe uliwe nguzo gogera coach tanda kugamba kwe kalakasa ne uliro musajjo ekimwambaze ekimwambaze obukaya bwa bakazi obwe empale za bakazi nazi siba ku mutu naloza ndi yasingo kutegera nenga bizo ni incapacity ya katuni mukuru njagala omuntu aganti amanyi tawa manyinyoko mwabasingo gunja bagira kuluma omusinzo tute noli fulufui fulufui tafiro buchanga jamu Uganda tazika taina muganda we taina gwe yali akola zente ono yebawe kubanga naye wakabano era rwo nchi baga bafurufui wakabano tafirwa tazika taina muntu we njagalo mbete wale muganda fuifu wa furufui wuno njalo mungu lileyo abantu bafirwa wona mu Uganda yita firwa tazika taina muganda taina omumbu lileyo uyo furufui amanyira abantu aina wenda kuoninga ni njokuwa wala kuwantu ucha yasa manyo ulika tivyo yasa mwusimu presidential advisor njia kuwalia katimukuru bila biwa yogende ewa kwa soru sunga sunga nga wena ibaga lukula chini okuisa like for example I cannot incite violence nze musuza idilisa ku Uganda jemmanyi n'ebintu byendabye sikyayinza kusupportinga muntu kwekalakasa osege abamu bekalakasa mbola okuba they are inspired by Kenya oyinza otya okuba inspired by Kenya abantu abayokya parliament abantu abayokya bizinesi z'abantu abantu abamenya amaduuka ne babba bizinesi z'abanaabo gw'oli mukulwana ogamba oyagala bakuwage ogende wekalakasa naye ogamba nze kulwaki togenda
Begin, who will you ever get again? The Chiqueta is a tandy Kakunga, Ranch Tonga, Edding Amber, Vio to Gambi to Gandy. Begin. Avant to Bangi in Yoga Nanga Mandy to Wagga and corruption that to avoid it. Nice Gandy Redwa Choque Calacasa from Chirichi. Descent to the Bequasa, we want our cover. Omutwa ina abana be, omutwa ina abenganda, omutwa ina abakulu. Mukuru Kasiazi, Eddie Kenzo, Mukuru Kasiazi, Eddie Kenzo. Ensonga eza Buganda ndo zandiba dozo eso nyuwai. Zeno siza achigali. So Kasiazi, Eddie Kenzo msuza. Ensonga za kabaka tuwali ya kuita kwe karakasa. Nobody called you to demonstrate against the missing of His Majesty Kabaka. Nobody called upon you. It is your will either to demonstrate or no. So Mukuru Kasiazi Eddie Kenzo tulekemu. Obo ya gana kweka na sabata ya kweka na kasa, it's up to you. You are managed by Salimu Sari. Olida. Na huli la dana nisinde galeti mpapula ze nyumba yu. Mpapula za nzali nyumba ya liya hajwa liyo suramu ili waguru. Jwa teka mulema. Nyumbu lida abantu. Eri waguru jembera kuoteli jemukuli ya jam session. Osobola okuwulira abantu ekinyusi kya jam session kinyumu kiri. One. Jeno Salimu Saraka anda na hojoje chisao vuga. Yeyagara kwa temba atazane tizo nazo nazo na ezandi badezi kole doors as containing as take mchifochimu. Era cheyakora ulu kati. Abamba genda bategira bagenda bavamu. Neya batila u jam session. Kumanga jam session yujituwa tumanye da. Yaberanga musical show. Nga naengeri economic calendar ine ichi chegendo kuragoba na njini bara uwechifige na yeno hoteli ya Salimu Saraka kula jam session nge chigina cha sezimu bakwate obateke kwa mbo naba lime kufaa wao banywe banywe nga hivu abara senteze kubange hoteli yali ya fanga ya musala katibu ateka u jam session esumula kule kia kubati nima nyo bia chokula mta asula mistu tavamu akubuli ya jasula makagi singa amaru abato sizo kuwa so gena mua sisa rundawa amaru agena kwa njira rundawa. So Kasiazi Eddie Kenzo umuzo mutwego. Buru ya gano kongela kuchagula nyogenda kule nsobi. Bakuwa sente za sako. Za kule mye kufuna accountability. Na chino nchukubu ulina. Emoto kaya ne kutuwala ndoze tokota. Na chino kanchogele. Emoto kaya ne kutuwala ndoze tokota. Guza tuwali ya sente wazimara u. Mission jibaku ya kulema. First and foremost. Tosobola kugamba togenda kweka rakaso wa corruption. Nga tena uwe chukula chiba kuwela musinti. Bazi kuwa mumeji wa mateka. Ushitekide. Katuwe mudeyo ni muta niko kula ngense wona wona. Nga weke njino ichimanyi mulu unji nyo. Mu Uganda wetu use. Ntiri ya bantu batacharia. Bago wa bantu kumataka. Bawa mbaba bantu. Bata. Temusobola kufayo kuogela. Fetugina baga mechigambo chimu. Echita kuata koto chingi na muto chikomenti inga ko. Bwema kwa wabantu kumataka kwenga. Techikuata koto techiku. Sigale uomu mistiru hotel. Wema ke okuparu wabamu wa Amerika miaka jike. Osula mistiru hotel ya liya jineti. Simu osula. Simu osula. Nyenda basa mechigambo chimu. Tetugenda kuruwana na mwe. Gobango uli ya ori comfortable nyomos. Don't comment anything. Let people who are concerned about the bad situation which is taking place in Uganda, let them comment for you. Stay where you are. Don't comment. Gobango we shall attack you. Tuli presenting abantu baje nyabali mu diaspora miaka 3 anabagala kudda Kampala bakoye. Tuli presenting abantu baje nyabata funye mirimu Uganda ngabawo na kufuma gwanga. Tuli presenting abantu baje mafuta business mu Uganda. Tu presenting abantu banji nyoba kutaba basiya gida makomera mutotya chambers nga mwete mwogera tunamanya tutya nga nawo gwo mu kubasiya gaba abantu bali makomera ekiro kubanga baba teka mu down tocha chambers underground nga teri muntu gwo manyi nti ajja na kusiya ganga totegedde tunategera tutya. Kwa teri mwana agenda kuganti ono yande pinze facing yumanyi. Teri mwana. Kumange li nziki za zi go down.
zine nsonga nzimala nga nze sobolera tunategera tya muziki ze ebera bachali bafa comedy bakute nti gwa mu ku group ezitambula zisiyaga abana baffe just imbuza bubuza mulekera abo okwesirwaza gwe nawe nkugambye umuze ntwingiriyo oba toli politician ngensite kwatako sigala ngokuba music wo ngabo mwagala yimba vo nawe njara kubuza system vorogoto kya solo yimba tosobola ne credit bacha solo dukuba kyechandi bade chikuwo bo okutegera nti wachi music kono kya solo mukuba gwe nawe nkufundikide nkumaze بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد نسيكاس الله سبحانه وتعالى أبدو بامك ما كتوندا من أبالي منسي نمك ما كتوندا كتك منسي أبغي نبغي منا أبغي تدكو كمبوغا يانجي وشيك أشرف ميرا أبولي رنك أكوبا كماندي مباكا كساندي أكوجا كوروك تانوروكا bangenze okutendereza baganda bange mwena abali e Bulaya bamama bange bakitange basenga nkwegayiridde nkubira ku 07 07 6 3 17 10 jokola tebakusasula toyina buganzi ku mulimu kigobe misambu ake kirimu emikisa enjibo wayangeyo nga wogira bawo gentuma ne wobo lidaya spura